kubanga akola press conference azinga kubera 5 ate mungeri yemu ne yaliko president w'ekibiina kya FDC akano kiza Besigye na yategese mu ntakataka yemu okuba ne press conference endala ewalala bogera kubigenda maso mu kibiina kyabwe na ye mbeere eno yemu buli ajifuna kagamba efaanaganira ddala ne mbeere yali mu kibiina kya DP gwe mwova embeere eno ey'okuba nti ensimbi ziyingirawo ne zikyankalanya ebibiina zirekawa mmwe abagamba tulwana nga bwe tusobola okulaba ng'omusajja tumujjako tutwala obuyinza obukulembeze bwonna butandika naawe ng'omuntu obukulembeze tebuliiko ssente twakyogera ku luli niya munda ak'obuntu munda gwe munda mutima gwe mugagga ekimala mutima gwe gukusindika kola ki obukulembeze bwonna bwe gutandikira era omukulembeze obukulembeze butegeeza kintu kimu nze kubalaga nti bannaaye njagala amasomero bwe gati kiri kye nakugamba nze ngamba nti abaana basomerenga waka bazadde baabwe tubasasule kiga kye ntegeeza so omukulembeze oluwo kulaga direction kulaga waje tulaga FDC eyagala buyinza bwa president eyagala bwa president era lero FDC se tujinonyamu kutu kubo lilijitusa wali kubwa president wachegea chendegeza tuwebuza nti FDC mwagala bwa president bwemba mwagala bwa president ngai ultimate goal bwa president bwemba lobo kufuna bwa president mulonde ba minister mulonde ba ambassador mulonde ba RDC mutereze gwanga mutereze gwa mulonde ba permanent secretary abakozi ba government basigala bebamu ochega chendegeza inane ba permanent secretary mbachusa buchusa mulonde ba ambassador URA kunganya omusoro eguteke mu Bank of Uganda mugusasanye mugulondole nti mukolera banna Uganda ebitufu kiri kye tunonya FDC yagala DP yagala nubu yagala lero kye tunonya mu FDC wete sete sotia okulaba nti no twalo bwa president buno era no bukozesa bulungi ensongezo ino kwete kateka muzilichi o electoral commission oyimiridde etya unyimiridde etya mu electoral commission nyimiridde etya mu maji singa mpangula nibatanangirira SFC njikoze etya obole otegera strategically ebyo byetu ino kolanga tugenda mu maso okutuuka eri now tutuuka wano mu FDC ngaffe olutalo oluliwo ani atwale entebe eri ennene mufe mufe kati tutandise mufe wano ekyo yereese mufe wano kati abali mu FDC ekyo kirungi okwena onyamu omukulembeze agenda wali entebe eri kati bwetu yingira nga tuli mufe feka netulandika kati ono awo ebyobufuzi nebitandika ono mujjewo ntya ono mukubye ntya ono mugase kochi bwetu wali twakayingira parliament bantu gamba wakati wakadaga katono nyo awe nyini wonyinyola olokuba nti mwagala bukulembeze tukose chwa bwe FDC tukose chwa bwe DP obwe cha NUP NUP nichi cha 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 mukwagala obukulembeze mwenanga abana abawaka bwe abagenda okulonda omusika ewaka tuina police nti abana abobuwala bawanike emikono nti tulabye Sebamala ono ya abantu kulembera olwensonga zaffe ABCD bonna abana abalizi babira balungi ne basobola okusalawo oyo gwe basazeewo ayinza okubanga ye mukuru ayinza okuba yeyogwe bya muto ayinza okuba nga bayina ensonga zaabwe ezenjawo zibatunuulira kakati wano eze ensonga zibeera herefe ne singa abaana bajjayo amajambiya nti nze nnyina okusika nze nnyina okusika then ye famire abantu abangufu anti kati awo tutuuse wetugamba nti a famire abaana abawala bayina okulonda omuki omusika olina jane dame fu omulana akwata ssente natwala abana emmanju nyumba omulana akwata abana abawala nagenda abawa ssente buli omuna amuganze bwe mumuzibide nyumba wano we mutu buli omunge na muwe nyumba ochegera chetegeza olo tulwanira busika ne mu bubi omukulu Museveni alwana kusigaza buyinza era ye ebyobufuzi bye byonna ajja bizanya ajja kozesa buli kyayina okulaba nti nno obuyinja abusigaza nali wano nga ngamba abantu luli nti omuyeekera kyeki omuyeekera yoyayagala gavumenti egwe gavumenti endaleddeko si bwe kiri kitegeeza nti ffe abalwana okulaba nti nno gavumenti tuddamu gavumenti gavumenti eriko enatulabanga bayeekera si bwe kiri
Namwe mujirabanga? Fetujirabanga government. Ye tulabanga bayekera. Oyinzo gamanti toli munsiko. Na yobu kodyo wonabu oli mukozesa. Bukodyo bwakulaba nti oli avako. Chovola banti oli akuyisanga muyekera bwabaku kuteko. Tiagasi, kukuwa, masasi, bichi, kubanga yaga mamwe, muli bayekera. Neiba ya galo kukule chivanja chomu genzi. Anonya yoba satu. Buliomu na muga manti yao nji kasita ufuno busika. Biabu katikuwa. Ngena kugula. Ngena kugula. Ngena kugula. ono ayagalo kusiga zobu inza. Mukuru Museveni. Yebu hatunula FDC nti yegenda kwete katika. Ania inzo kubo musika kubo nao. Wemala FNO musika. O musika anaso wolo ukunzi jako. Ngada mabali. Yosimu agala. Nga agamba ha. Wanuni mfu. Bano mbatata aganyiza antia. Oboche gachetegeza. Ukulaba antino bakulaji. Beyuza. Sina chindi mampo musika omunafu. Atagenda kusobola kuba kocha ankola ko. Atagenda kukola binabi nabi tugenda mumazo. Njaka lombulie FDC ya, obukulembeze bwa kanukiza Besigye. Obukulembeze bwa Mugisha Muntu. Yes. Obukulembeze bwa Muliati. Ombulile oba ekibiina kya FDC kibadde kigenda mu maaso oba kibadde kidda mabega. Nzijukira ebigambo bya Njagalo okompeya ya geno Mugisha Muntu. Yagamba nti mumpise mall, sagya nyanya no mtu bwa naga mumpise mall, nanga time will tell. Ani molo mutufu. Naba vila nakola anti. Njagala otunulile obukulembeze bwa Buganda. Boka. Oba FDC. Ani president wa Buganda. Buganda tuina yo vice president wa ekibiina actually. Nani? Ye si, mkuru Lukwago. Mkuru Elias Lukwago. Yeah. Yaleta bakulembeze bameka. Kubwa DP. Kubwa MP. Yaleta bameka kubwa kansala. Kansala hivi kari na yo ne kubwa. Yaleta wa hero si wanu bameka. Sina mwendo mtufu. Ani vice president wa Bugisho? Nandala. Nandala. Yaleta ba MP bameka. Yaleta ba hero si thiri bameka. Yaleta ba kansala bameka. I think Bugisho ina more than Buganda. Otega chendegeza. Yaleta performance. Otega chendegeza. Kituufu waliwo ebyobufuzi ebirina okukolebwa. Ani leero abantu gwe banakkiririzaamu okulaba nti ajjawo Museveni. Bw'aba Ssemujunganda okyega FDC gwe yeetaaga kati. Ne process efudde fakati. Ati nze nkubuulira nze sigenda kudda ku FDC nga bweri. Eggulo nadde ninasho emu gye ndaba omukulu Munyagwa yali Kawempe. N'agamba mukulu Museveni yawa abantu ssente. Abantu abo ne bazireete wakanukiza Besigye. Nazigana. Nazitereka paka akalulu we kagwa nazibaddiza. Kubanga teyamanya gye zaava. Ngatayinza genda maso nazikozesa. Ngatayinza genda mu maso. Okwewala ebigenda okuddira. Okwewala ebiyinza okuddako. Nabadde nga nina akafubuka endimu na FDC. Ne bangamba nti kati olutalo lwasinga okujja lwali lwa ssente za ipodi. Asatu mwa basatu bayingidde parliament. Kwa basatu mwa basatu buliomba mwa milioni 5.8. Buliomba aba mwa milioni 5.8. Kitegeeza nti ssente za ipodi FDC zefuna zili akaumbi kamu ne milioni 9. Nga zijja buli mwaka. Buli mwaka. Kati bogatako ne asatu akamukamu ne milioni 9 bogatako asatu mwa basatu abo. Nga buli omwa awayo milioni mu kibiina buli mwezi. Milioni 3.3. Milioni 3.3. Nozi multiplying emyezi emeka. 12. Emyezi 12. Zibe ya milioni 3.9 mukaga. Nozi gata kale akawumbi n'omusobyo. Nozi gata kukawumbi akamu ne milioni 9. Mubana obuwumbi bubiri. Mwa nobu umbi bubidi. Kitegeza mwa muina milioni 5 buli miezi 3. Nibagama echaso kukubalu wanya. Ere echaso kukubalu kanya. Zali sente zinungabuli mtu wazagala kwa omutemwa. Nibaba demu kusaidia yorudu uvuganyanga yabasinga ya babaka. Banjo kumale bange dene. Ere balina ya 3 mba 3 iranga yabasingo bunji. Oba 3 mba 5. Okubadu wabidu wafuro ogutu. Ocheka chendegeza. Moriso genga latigo.
yes. Wini chiza, achani. So olutalo ronaro nero, nawe rubele deo nga bebasingo obunji kurudo urufu ganya. Ngira bafuna sente zino. Ocheke achiendekiza, million ebitano. Na million ebitano zino, zisa asani duani, baaniba interested party. Kukusasa anya milioni ebitano. Waluwa agama tingo jeko nezo. Andi ugulia, awolutalo wedu wata andikida. Tuve kubine ebini uo. Olutalo wata andikida, ani afuna kusente za ipodi. President, mkuru Besigye afuna kumeka angani na njini chibina. Ochega achendegeza, obe ya tandike chibina. Fame, pati activities, ulio mwali kwa kwanga. Tukosa yomeka. Ha? Tuina activities chi? Erani omwogezi w'ekibiina tukuweko mmeka. Secretary w'ekibiina, Secretary General wa sente mmeka. Ebyo nebituuka. Olutalo ne lutandika okuvaayo nti baleeta sente za Museveni. Nandala mwafabi n'ababuuza bwe mbamugamba naleeta sente za Museveni. Nzireese ebbanga lyonna. Bulijjo sente ze ndeeta lwaki temumbuuza gye nzijje. Lwaki ku luno lwe muliingirize eza Museveni n'ezitali. Anti ziri badde bazimanyi nti babadde balina lead of opposition nga sente ezo be bafune nnyingi. Lead of opposition budget ye ya bumbi busatu ne milioni bisatu. 3.3 to 3.5. Ezo bade bazirine ranga bazikozesa. Obumbi busatu oba milioni 13 mu bitano. Ocheka achendegeza. Chitegezo oba dozi gatta milioni 13 mu bitano. Ozigatta ku bumbi obubirize milioni 15 mu bitano. Ezo ze sente ze bade bayinanga opposition. Nga sing opposition. Nga FDC. Nezi neza lead of opposition. Ziko zesebwa ebibiina byonna. Nange, lead of opposition, yantu walako Dodoma. Yes. Tanzania, katuna metugenzo kulaba. Kumitinga speaker.